Weewaawo agulumizibwa ennyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu mugyebale, muli mutya bannange? Muli mutya bannalubaale abayimiridde mu nsonga z'abajjajjaabwe, abayimiridde abeenywezezza wamu n'ensonga z'abajjajjaabwe nga bo bakakasa nti bali bumu n'ensonga z'abajjajjaabwe. Abo abeewaayo era abakkiriza okuttaanya ebyalema abalala. Lwaki ŋŋamba nti ebyalema abalala? Singa baabituukiriza, bwe singa kati toloota byakola, singa weeyagala bweyayagazi, naye ebyabalema ebyazza omuzigo osobola okuba nga ate ggwe ku ssaawa zino otambulira mu ndoota ezo. Ate ky'olina ommanya nti ogenza okuziroota nga n'abalala bazze baziroota ne zibalemerera. Mu kubalemerera naawe nno n'akati n'olyoka okakwata. Kati ggwe tukusabira obe munywevu, obe w'amaanyi ng'ejjinja, ate gw'osobole okuggusa olubimbi olwo luleme okukulemerera. Kubanga okulemererwa kintu kibi. Okulemererwa nga bw'oba ng'olaba nti mu bulamu bw'ensi obadde oyina ekintu ky'osimbyeko ne kikulema n'ogwa n'oswala. Kati ne mu misambwa oba mu bajjajjaffe bwe kityo bwe kifaanana. Eno buli w'olemererwa n'ogwa n'eri jjajjawo mu nsi gy'ali endala aswala mu banne. Kyova olaba omuntu mu lubaale bw'akola ensonga n'agezaako okuba nti azitambuza ne zimulemerera n'agwa, tatera kuwona, batera okufa. Kwe tuyita okuseerera mu lulimi olulubaale olw'abannalubaale. Bazaama kuba mu nteekateeka y'okuyimuka wano okuyimirira otambule otandike okutambuza ensonga, bingi by'olayira ti bajjajjange nzikiriza okubaweereza, nzikiriza okutambula nammwe buli kye munandagiranga. Nabo ne baba nga bakulaga ekkubo. Kati bingi by'olanya ne bawuliriza. Kati ate ne weekoowa olw'okubanga obeera oyagala ebyamangu, olw'okubanga obeera oyagala ogambe nti ku luno bwe nkozesezza omutwalo enkya nja kufuna emitwalo 3 oba nfune akakadde n'otakafuna, n'otamanya nti omukolo gw'okola, ensigo gy'osiga ya mulembe ogwoliko n'oguliddawo gwe tugamba abaana n'abazzukulu. Kati gwe oteekamu amaanyi n'olaba nga tofuna ku sipiidi nga bw'obadde osuubira, ebiseera ebisinga obungi nga mugayaala. Ate olumu n'emisambwa gyammwe giba gibalaba gye twandiyise emizimu gyammwe. Kubanga gwe omuntu omu oliko amaaso agakutunuulidde ag'ennyingo zonna, buli liiso nga likutunuulira ligamba anaakola, erimu ne ligamba nti omu n'agamba naye ate nga yekkaanya mangu, omu n'agamba naye ate nga omutima gw'essi tegujja kuba mulungi. Amaanyi gonna agaba gakutaddeko amaaso nga gakutunuulira, ng'era gawabuligana, galina okuwa ebirayiro n'ebigezo olina okuyita osobole okuba ng'otuuka ku
ku mutendera gw'okulayirira obulamu bw'ona obutambuza. Nga bw'ogamba nti ndayira jjajjange, ssente teziri nkyusa njogera, essente teziri nkyusa ntambula, teziri nkyusa ndabika mu bantu, okuvoola, okujeregerera abantu, okulangira abantu obwavu, okuyisa obubi abatalina, okunyoomanga abansingako obukulu olw'okuba nnyina ssente, okunyoomanga buli muntu nga mulaba wansi wa bigere byange, okuduula, okusaba oli omuntu n'agampaayo kino n'omugamba lwaki gwe toyina kuba kuduula, enjogera embi, ssente okukyusa mu mata mu nnyingo mwonna mu matabi gonna. Byonna biba birayiro ewa jjajjaawo nti tebiri kusobola kukyusa, ssente teziri kusobola kukyusa. Kati ebirayiro ebyo byonna tobiyitamu mulundi gumu. Okuviira ddala otandika okuweereza bajjajjaabo, obeera oli ku kirayiro, weewaawo nga bagamba nti si buli akola lubaale nti akola kufuna ssente. Nedda. Bw'oba ng'osaba mu lubaale, osaba obulamu n'obuwangaazi, kuba alina okuwa obulamu ate owangaale, waliwo okuwa obulamu ate n'otawangaala. Bwe mmala osaba obulamu n'obuwangaazi ne nsaba ekyokulya n'ekyokunywa. Kaakati ekyokulya ogenda kufuna kya bwereere oba ekyokunywa banaakuwa kiwe, olina okuba ne ssente ezikigula. N'ensaba ezzadde eddamu, ezzadde eddungi, amaka amalungi. Amaka galungiwa gatya nga tegaliimu ssente? Ezzadde linaaba litya eddungi nga teririimu ssente? Kubanga essanyu ly'omwana ng'akusabye ekintu n'okimuwa. Essanyu ly'amaka nga lirimu obusobozi. Obwavu bubi nnyo. Ne muba n'omukwano omungi gutera okwawukana. Teguwangaala. Gutera okwawulwa. Ky'ova olaba omukwano ne lubaale. Lubaale n'amaka ne ssente bitambula kimu. Kubanga buli kimu mperekereze ya munne, naye ng'ekibikulira byonna lubaale. Ekikulira byonna omusingi gwa bajjajjaabo. Omuntu wandibadde otandika okukola ensonga ng'okimanyi nti nja kufuna naye si kati. Abadde afuna 5, enkya nja kufuna 1,000, luli nfuna 8, nzije nga ntambula mu maaso nga bwenzira emabega bwe ngenda mu maaso. Osobole okuba nga totendewalirwa mangu nti luli nateekamu 3 nga nsuubira okufuna ne sifuna. Buli w'onooteeka ssente mu lubaale ng'osuubira okufuna ebingi, lubaale aba agenda kukulema. Teekamu ssente ng'okimanyi nti nkola ensonga z'abajjajjange, nsiga ensigo gye nnaaliirako emyaka gyonna gye nnina mu nsi mpaka n'abantu bange. Naye obudde buno abantu mukoowa mangu ne muggwaamu amaanyi mu nsonga ezitaliimu makulu. Ate mu nsonga bw'otalina bw'ozinnyonnyola balala. Omuntu okubuuza okugamba nti nabikolako ne binnema oba nabikolako ne tubikoowa. Mwabikoowa nanti mwabikola nga tebitegeerekeka. Era bwe mwabikola nga tebitegeerekeka kyova olaba n'okoowa n'obivaako. Naye omuntu omunnalubaale, omuntu omutuufu, omuntu omuvumu ng'amanyi ky'aliko asimba musingi, ogwaleero ogw'enkya mpaka omulembe guno n'oguliddako, yandibadde takoowa. Ensonga zino ze tukola zikebera emitima okuviira ddala ku mwoyo gwo mpaka mu mmeeme yo n'endowooza yo mpaka. Ate ensonga zino ze tukola zirimu amazima mu kitundu ekyawaggulu ag'ekika ekyawaggulu ennyo. Amazima n'obwenkanya biri mu nsonga zino ez'abajjajjaffe. Singa oba ogeetaaze oba olina okutambulira mu bwerufu, olina okutambulira mu butukuvu, mu bweru bw'emmeeme yo n'endowooza yo.
Omuntu yenna singa oba ng'okola ensonga z'abajjajja ng'omanyi nti omutima gwo gukyalina embeera y'okugamba nti nze kanfune omutwalo omulala tagufuna, ng'ate oli mu lubaale ng'oba tonnaba kumanya ky'okola. Ng'oli mu lubaale ng'ate olimu okugamba gundi tafuna nze nnyina okufuna oba tonnaba kumanya ky'oliko. Omulubaale alina okuba ng'ayagaliza. Omulubaale alina okuba ng'alina emikwano. Sigambye emikwano ate egisusa ate egyonoona. Wabula emikwano egyo egikuyamba. Emikwano egyo egitaakusekerere nti wateeka akaleku wali, wateeka akabbo wali, emikwano mu mutima, omukwano mu mmeeme eyo. Leka kugamba nti ate Nalongo Kawumpuli yasomesezza tube n'emikwano tukuŋŋaanye olw'ebeeya lw'abantu. Omukwano mu mutima gwo ng'oyagaliza, ekisa mu mutima ng'ofuna ennaku ku muntu afunye obuzibu. Omulubaale kubanga buli muntu yenna aba mu lubaale. Ne boolaba eyo abaalemwa, abaayonooneka, baali baliko ensonga naye zaabalema okumanya. Baali baliko obuyinza ne bubalema okukola. Kati gwe yabukola oli mulabe ng'atategeera kuba yalemwa. Kati ate bw'oba olina omutima ogukyalina effubitizi ku mulala, kitegeeza nawe oba tonnaba kukola lubaale oba okyali bubi. Omuntu omulubaale ng'akola ensonga ze, olina okumanya lwoya lwa mu nnyindo olwekula lwekka. Omuntu agenda kujja akugamba eruli wali olina kino tokyakirina kyalaga wanga kyaggwaawo nga wasiraana. Talina kyagenda kuyamba, agenda kusekerera. Kyokka senga wamanya n'okwata bajjajjaabo n'obakwasa ebizibu byo, n'obakwasa ebirungi by'oyagala, ensonga zo n'ozibakwasa, ensi yandikugondedde. Jjajjaawo y'amanyi ky'onoolya ne ky'onooba ne ky'onaawangala nakyo ne ky'onaabeera nakyo akaseera akatono. Jjajjaawo aba akimanyi. Era n'akikubuulirako ng'ayita mu ndooto ez'enjawulo, ng'ayita mu birooto eby'enjawulo. Lubaale ayogerera mu birooto. Lubaale waffe ayogerera mu ndooto nga weebase, wabula olina okumanya okuvvuunula ekyo ky'akugambye. Bwe kikulema ffe kye kituggyayo abamanyi ne tujja tubasomese, tubalage nti omusambwa gwo gw'oyogera nagwo ekiro nga oba misana naye nga weebase guba gulina ensonga ze gukugamba. Weekwase ebirooto by'oloota, weekwase ensonga z'otambulirako, omanye nti buli kimu oli muwanguzi. Oli muwanguzi mu ekyo era oli muwanguzi mu nsonga zo. Kubanga tewali agenda kukola ki? Kukukaabirako okuggyako omuzimu gwo nga gulaba omwana waagwo agaanye okutereera era gw'oloota nga gukola ki? Nga gutema emiranga. Omulubaale alina okuba nga amanya nti mu nsi mulimu okufuna n'okufiirwa. Naye senga omanya ensonga z'abajjajjaawo ennyukuta eyaffe eno etambulira mu kitundu ekiddugavu ekya kitaffe Kabaka Bulamu, kubanga emmunye nzirugavu. Obudde bwa mirundi ebiri, obw'emisana n'obw'ekiro. Obw'ekiro kiddugavu. Tojja kugaana budde kuziba, tojja kukyusa liiso kuggyako mmunye enzirugavu lifuuke lyeru lyonna. Kyokka ate bitambula bibiri, ekiddugavu n'ekyeru. Olina okukola ebirungi ebyo odde mu kyeru. Kyokka n'ekiddugavu kisigalawo kuba kirina omugaso. Ate lubaale maliba. Mulimu abantu Kabaka baagabira ebirungi ng'ate amugabidde mu kiddugavu. N'amugamba ndeetera ekintu ekyo oba lubugo oba nkoko nga kiddugavu.
n'akiwaayo n'afuna ebirungi nga ye ennyingo mwe yamugabira. Ate ne wabaawo oli nga tasobola kumugabira mu buddugavu ng'era ayina kukola ki? Kumugabira mu kyeru nga ye eddiba lye bw'alyambala. Omulubaale tolina kuggwamu ssuubi. Bw'obeera ng'olyemalamu nga likuggwamu, ate Mukama Katonda awamu n'emyoyo gye egy'abajjajjaffe giyitira bwe giyitidde ne gikuwa. Nze abantu bange abangoberera mbagamba nti mubeere bagumu ku nsonga ze muliko, kuba nze nnyina ensonga lwaki mbagamba bwe ntyo. Singa si bajjajja temwandintegedde era temwandimpulidde. Naye amaanyi gaabwe paka kati ge ntambuliddeko mpaka ku ssaawa za kaakati. Era Kabaka ŋŋamba nti abaana bange bagumyenga era obalagenga gy'ovudde ne gy'otuuse. Abantu abalubaale mwesige nnyo kintu kirooto. Kirooto kintu kikulu nnyo. Kyokka ate ky'osobola okubula ku muvunuzi wo bw'aba akuvuunula. Akukuba bulungi ekigo n'enkoona n'enywa. Obwongo bwo obuteeke ku kintu ky'oloose, ekikulemeredde kiddize jjajjawo kimubuuza era bajja kusobola okujja okukola ki? Okukikuddamu. Obulamu tubwagala, emirembe tugyagala. Obulamu obukaluba tewali abusaba. Buli omu asaba obulamu obulungi. Naye mbeera yonna bintu byakukolerera. Kabaka tagaba kintu kya bwereere era gwe olaba ng'okirina nga toweereza bwa Kabaka kimanye nti oli ku musingi gw'oyo eyakola edda n'ateekawo omusingi gwali mugumu ogubaleze mpaka kati. Mu nsi mwe tuli ne woba oli mu nsi yaawa, ne woba oli mu Buganda, oba oli mu nsi za wabweru, oba oli ku mawanga gaawa, nga toli mu mbiri, toli mu nsozi, toli mu biki by'abajjajjaffe, toli mu nsonga z'abajjajjaffe, kyokka ng'ate olaba oli bulungi, weebazanga bwebaza. Ennyingo zonna za bajjajja, emitala gyonna gya Kabaka, buli kirungi kyonna kya Kabaka era yaba yakikuwa. Era tewali muntu aliko bbanja ng'emisambwa gimuluma n'olowooza nti oli mukyalo gy'afuna omusajja omulungi akuwase. Tolowooza nti oba ndi musajja ng'oliko olubaala akuluma n'ogamba njafuna omukyala ava mu maka amalungi agategeera muwase. Nti oba nfune omukyala asomye ayina emirimu emirungi tubeere bumu muzaalemu abaana. Tekisoboka. Era oba omufunye ng'oli naye omanya Kabaka yamukuwadde. Toyina lwaki tamukuwa. Kitegeezebwa mmwe temuli bubi ku nsonga z'abajjajja. Tosobola kunywa sukaali nga Kabaka tayagala omunywe. Tosobola kuvuga mmotoka nga tayagala ogivuge. Tosobola kukuba mbagga nga tayagala ogikube. Tosobola kuba bulungi nga tayagala obe bulungi. Ekigambo ekyo kijjawo ekigamba nti gundi yafuna obugagga ng'emisambwa gye si gye gibimuwadde kati birina okusaanawo okole obugagga obupya. Ne by'oyina nga tonnamanya bajjajja byonna bya bajjajja byaba yabikuwa. Era bajjajja tebasobola kukkiriza kuba bulungi nga tosobola kuba bulungi nga tebakkiriza. Kyokka n'ali obubi obutamanya bwe bumusumbuwa. Singa afuna okumanya asobola okutereera. Ffenna tuli baana ba mizimu. Tuli baana ba misambwa era tulina amaanyi agatutuulako agaavira ddala mu buto mpaka kati ne tukula ne gatulera mpaka kati awo w'otuuse oliko amaanyi agaakulera era oliko amaanyi agakusobozesa okukola buli ky'oba olina okukola. Era tolina kwenyuma ogambe bane nze nditereera nga gundi bwe yatereera. Gwe otannaba kugakolerera ojja kutereera ng'omulala bw'omulaba. Ffenna tuli baana ba Kabaka enda muwogo. Ffenna tuli baana ba Nambinakintu. Ffenna twava ku lutembe lumu tumanye ensonga z'abajjajjaffe n'ennono yaffe. Twagalize abo nga batannaba kumanya nti lubaala aluma. Be yalumako ne mubaako we muyise ne mutereera
mulage nga bannammwe amakubo kubanga lubaale tumukola ne tumuyitamu ate n'abalala nabo ne bayita guba mukululo kkubo terikala. Mbaagala nnyo bannange tunywerere ku nsonga z'obuwangwa waffe n'ennono. Bweza nnyo bweza ddala.